ye nyabo baba muitali Johnson Johnson wanje baka bamuita Johnson Johnson obugalo buno obugalo buno obugalo buno bobo mwana mrenzi Johnson akusurprise nzo nakulwele na kugamba nti mu buli kimu kyokola manya nti akwagala nnyo era asaba Katonda akutereme omukisa mu mirimu gyokola awo egyokusiba enviiri ne bakasitoma ofune bangi nnyo na buli lunaku lwafuluma mu nyumba ekintu kyakolerera akolerera omuntu omu mutoni naye musobola okutwala obulamu bwammwe maaso amina Johnson omwagala nnyo bulijjo bwotyo kubandirwe ddo mukuwa oyogereko naye mwagala tosubira mugattako mujjawe ngaffe abasajja bwe tumanyi okugattako tumanyife abasajja tugattako bajji abaffe babeera bamusanji kati gwe tosubira mugattako musanji we ngeyo sibikola kuba sirimwe oyagala omu Johnson agambe tukuwa kayimba ka David Lutalo ke bayita kabisi kandagala olirwedde okwogerako naye nkakuwe engoma z'okwogerako naye okay kale sigalako kudakiika ennungi zire dakiika 33 ezise ku ssaawa 2 ezekiro nze Mr. America Uganda wonawona gyosinzira gyolabira puroguraamu eno abantu b'ekimuli busujju mityana kabayenga maanyi gulu ekyandaala abatobera oli Abu Dhabi South Africa abali Johannesburg abali mu bibuga ebyenjawulo okwetoola ensi yonna mwana muwala nsaba oyogereko n'omwami akusurprise nze yabo gyebaleko omukulu ye vale coña ru ta tema kati lwaki lwaki bulijjo nimba limba tenga nongamba ngule n'ebintu buli kimu onoyogera na sekati kati atuba ndo kisubira nti noyinza atengo gambi kimusoni kera kati ana ya bakazi tumutegera nze kitage era kitage denti yegwe jomula banjogede Johnson so ne Johnson tumuma ati ndondobe sondobe yako webale nyo kari mulala inza kore chere kujia kongu webale nyo webali redala kari bulichimu ne nchikola nganchikola kuruhuo noru alero kubienkoze Esimu yajijeko da. Esimu yajijeko mukama wange. Esimu yajijeko. Esisi nyao. Nolwa lero muspenningi deke mitwala atano kumwana wenga mulwadde. Atali wange. Mr. America ne yaza nyose we bali nyewe bali dala na insu mukama wange soko lindeko kuvako. Soko lindeko kuvako. Obadde ogezezzaako emirundi emeka okuyita mu programu eno. Madenga zake mirundi mingi nga 10. Okay, naye kyenyinza okugamba kiri kimu. Ngenda kugamba ebigambo byange wano nga tonna bagenda kuba wano tuba tukola mazima. Twagala nnyo abantu balaga ekitufu kye kimu ku bigendero bya programu eno. Ne bankubadde nga basinga obungi bafuna omukisa Bambi. Gamba gambye nti muneje jangu nkuyambe wano eno. Oluisi na joli nga tali serious. Njagala nkugamba ebigambo bino nti omuntu yenna bw'avanga mu bulamu obwo. Bwakomangawo ekimu kubibadde bitera okubula omukyalo ono lwaki abadde afaayo nnyo nga bwemukubira tayagala kudda mu kiro kyokka ng'emisana asobola okujja ne mukuba obugoma olw'okuba alina kyakufunamu y'ensonga nti lwaki obadde omukubira essimu ekiro takwata emisana yakuwa obudde bwonna kyenyinza okwebaza okugamba nti webazika awo singa obadde wafunye chance olunaku lw'eggulo tekirimu buzibu omwana kasita ateredde Katonda ajja kuweramu omukisa omwana ateredde tewejjusa wadde akasente ako okasipendinze 5,000 ng'ate obadde osobola okuba ng'okikolamu ekintu naye Katonda ajja kuweramu omukisa omwana oyo wabanga abadde mulwadde nga takulimbye naye webaze Katonda nabadde mulwadde kwa bamujanjabidde ku ddwaliro lyange libanzijanjabirako lyebamujanjabiddeko wiiki ng'emu anti Katonda agenda kuweramu omukisa gwe tonenya mwana ekyo kitwale nti Katonda agenda kuweramu omukisa nga gweyita mwana kuba otasizza obulamu bwe naye essente ez'ennaku zino 5,000 ku mbeera y'ekyalo
muganda wangu ofubye nnyo naye nga kyenyinza okugamba